Olubereberye Ssuula 28 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Isaaka n'ayita Yakobo n'amusabira omukisa n'amukuutira n'amugamba nti towasanga omukazi Omukanani. Golokoka ogende Padanalaamu eri ennyumba ya Besweri kitaawe wa nnyoko. Weewasize eyo omukazi aliva mu bawala ba Labbaani mwannyina nnyoko. Era Katonda omuyinza w'ebintu byonna akwazenga ofuuke kitaawe w'amawanga amangi. Era kuwa omukisa gwa Ibulayimu gwe n'ezzadde lyo osikire ensi eno gy'olimu Katonda gye yawa Ibulayimu. N'agenda e Padanalaamu eri Labbeeni omwana wa Besweri Omusuuli mwannyina Lebbeeka nnyina wa Yakobo ne Esawu. Era Esawu n'ategeera nti Isaaka yasabira Yakobo omukisa era n'amusindika okugenda e Padanalaamu okwewasizaayo omukazi. Era n'ategeera nti bwe yamusabira omukisa yamukuutira obutawasanga mukazi Mukanani. Era n'ategeera nga Yakobo yawulira kitaawe ne nnyina era ng'agenze e Padanalaamu. Esawu bwe yategeera nga kitaawe tayagala bakazi Bakanani n'agenda ewa Isimayiri n'awasa muwala we Makalaasi mwannyina Nebayoosi okuba mukazi we. Yakobo n'ava e Beeruseba n'ayolekera e Kalani n'atuuka mu kifo ekimu n'asuulayo kubanga enjuba yali egudde. N'addira erimu ku mayinja ag'omu kifo ekyo n'alyezizika wansi w'omutwe gwe n'agalamira okwebaka. N'aloota ng'alaba amadaala agasimbiddwa ku ttaka n'entikko yaago ng'etuuka mu ggulu, era laba bamalayika ba Katonda nga balinnya era nga bakka ku ggo. Era laba Mukama ng'ayimiridde waggulu waago n'ayogera nti, nze Mukama Katonda wa Ibulayimu jjajjaawo era Katonda wa Isaaka. Ensi gy'ogalamiddeko ndigikuwa ggwe n'ezzadde lyo. N'ezzadde lyo linaabanga ng'enfuufu ey'oku nsi, era olibuna obugwanjuba n'ebuvanjuba n'obukiikakkono n'obukiikaddyo. Ne mu ggwe ne mu zzadde ly'ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweerwa omukisa. Era laba nze ndi wamu naawe era naakukuumanga gy'onoogendanga yonna era ndikukomyawo mu nsi eno kubanga sirikuleka okutuusa lwe ndimala okukola bye nkugambyeko. Yakobo n'azuukuka mu tulo n'ayogera nti mazima Mukama ali mu kifo kino nange mbadde simanyi. N'atya n'ayogera nti ekifo kino nga kyantiisa. Kino mazima ye nnyumba ya Katonda ddala era gwe mulyango gw'eggulu. Yakobo n'agolokoka enkya mu makya n'addira ejjinja lye yeezizise wansi w'omutwe gwe n'alisimba okuba empagi n'alifukako amafuta ku ntikko yaalyo. N'atuuma ekifo ekyo erinnya lyakyo Beseri, naye erinnya ly'ekibuga ekyo olubereberye lyali Luzi. Yakobo ne yeeyama obweyamo ng'ayogera nti Katonda bw'anaabanga awamu nange era bw'anankuumiranga mu kkubo lino lye ŋŋendamu era bw'anampanga emmere ey'okulya n'engoye ez'okwambala n'okudda n'enzira mu nnyumba ya kitange emirembe, Mukama n'alyoka abeera Katonda wange n'ejjinja lino ly'ensimbi okuba empagi liriba ennyumba ya Katonda. Era ku byonna by'onompanga siiremenga kukuwa ggwe ekitundu eky'ekkumi.